Yesu yeebazibwe. Nkomyewo nate. Kaakati ensonga ey'okubiri gye njagadde okwogerako olunaku lwa leero, simanyi ngeri gy'ogenda gitwalamu, naye mmaze ennaku eziwera nga nkyadibeetinga mu mutima gwange oba njogereko oba nedda. Naye ekiro ekikeesezza olunaku lwa leero nga 11 omwezi ogwokubiri 2021, Mukama akomezzaawo message eno era nsuubira nti eri agent nti era wandi kyalibadde kirungi n'ogiwuliriza ne weekweka n'otaasibwa gwe n'ennyumba yo. Kakati oba ntandikirewa? Kakati olunaku lwa Sande nga 7 omwezi guno gwennyini ogwokubiri 2021, nafuna obubaka bwa mirundi 3. Nafuna ebirooto 2, ebirooto bwe byaggwa ne nzuukuka ne ntuula era nzijukira nali ndaba amawulire, nze nsuzaako amawulire nteekako Al Jazeera ne ngiwuliriza mba ndaba nga nina ensonga z'ensi ezimu ze nfolowinga. Kati ekintu kyonna bwe kigwawo, breaking news yonna bw'egwawo, kiba kinkakatako okuyingira mu nsonga ezo, nyingire mu nsi ey'omwoyo ntakabadde ate n'okuzigoberera okulaba kiki ekigenda mu maaso. Kakati ngenda just kubufunzafunza. Waliwo enjala ejja, ekyeya eri drought, kireeta enjala ne economies zikubwa olw'enjala. Nkimanyi COVID akyaliwo naye nze okusinziira ku kye ndabye, ekirungi nti obubaka buno si nze nzekka abulabye era kinsanyusizza nnyo okubeera nga Mukama obubaka buno tayogedde nange nzekka. Osanga omuntu yaligambye oyo ye atuwudiisa, naye ekimu ku bimpa confidence nti Mukama emirundi mingi ayogedde nange ebintu era ne mbirabako. Saalyagadde kyeya kino kujja nga totegedde, nga teweeteeseteese. Saagala kintu kino kitugweko nga Bannayuganda nga kitugweko ng'ekyambika. Banne waliwo ekyeya ekijja. Nkimanyi nti waliwo sizoni y'enkuba gye tusuubira egenda kujja, ndowooza etandika mwezi gujja ogwa March paka nga mu May. Ekyo tolimbibwalimbibwa nkuba eyo n'olowooza nti ebintu bye njogera tebigenda kutuukirira. Enkuba kituufu egenda kujja naye ey'opportunity okusobola okulima emmere. Abalimi mulimire ddala emmere. Nkimanyi nti sizoni ey'okulima etandise era abasinga muteekateeka ennimiro. Kati njagala Mukama aleese obubaka buno okuyita mu nze mu kaseera kano musobole okweteekateeka. Kakati nkugambye nti ekiro ky'omusanvu ekyakeesa olunaku nga 7 omwezi guno gwennyini ogwokubiri, it was a Sunday, nalaba nga ngenze mu kyalo gye banzaala. Kati nze nalaba nga ntuuse nga nalaba nga family nga tuli bangi nnyo like unusually many, nga kirabika extended family yonna gatherings kugenda mu kyalo. Kiteekwa okuba nga ebyali bitugobye, waliwo ensonga eyali etugobye mu bibuga gye twali tuscatterings okukuŋŋaanira mu kyalo. Kakati nalaba nga nze ttaani yange ya kufumba. Kakati ne ŋŋenda mu nnimiro ŋŋende nziggyeyo vegetables. Kati ŋŋenda okutuuka mu nnimiro ya vegetables nasangawo nsiko. Kati ne neebuuza ensiko lwaki awantu we mbadde nsuubira vegetables, we nsuubira enva endiirwa waliwo nsiko. Kati ŋŋenda okebera ettaka nga kkalu nnyo, kwegamba nga ensigo baazisiga, ne ŋŋenda okebera wansi mu muddo mu nsiko, ng'ensigo baazisimba ne zimera naye ng'ensiko yazirya. Lwaki? Nti omusana gwayaka, ekyeya kyali kingi nnyo okusinziira ku mbeera gye nalaba mu kirooto ekyo, nti ekyeya kyali kingi abantu nga tebakyasobola na kulima, essuubi ne libaggwaako, ennimiro ne bazaabandoninga ne bazireka ne zizika. Era nkukakasa saavaayo na kye nali ŋŋenze kuleeta. Kakati bwe nazuukuka ne nneebuuza kitegeeza ki? Saasooka kukitegeera. Kati ne nzirawo ne nneebaka
Kati bwe neebaka era naloota nga ndi mu kyalo era mu same place, same circumstances. But this time nalaba ng'era nze nfumba kati nga nkutte enva naye obuva bwali butini nnyo nga bw'ogamba nti onoonye ekyeya kyali kingi kati nga ndaba nnoonya greens ne nfunawo bwe nfunye naye nga tebumala kati nga nedda tujja kukangattewo emmere kati ngenda okebera mu sitoowa gye tutereka emmere ng'emmere eriwo temala na bantu babiri kyokka nga twali tusukka mu 20 meaning emmere yali ntono kati nensalawo ne ŋŋaaka nkwate ekibbo ngende nsime lumonde. Ngamba mu kirooto ekyokubiri nakwata ekibbo ne ŋŋenda ne nfuna akati kano akasima lumonde ne ŋŋenda mu nnimiro. Kati bwe natuuka mu nnimiro nalaba nga ennimiro yali nnene nga baagirima kati omanyi ekifo nga baatemawo ebikata oba osobola okulabawo kubanga ebikata byo bisigalawo. Ngenda okutunuulira ennimiro nga haafu yaayo ekitundu kimu kyakubiri nga amalagala baagabyala naye nga gaakala completely. Kati bwe gaakala olw'okuba tewaaliwo nkuba ne bagyabandoninga ennimiro ne bagivaako ne bagireka. Haafu yaayo yonna nga yazika ng'erimu omuddo yazika kitegeeza lumonde tewali. Ne ŋŋamba nedda kanka nnoonye akamere mu haafu eyasigalawo. Ngenda okutuuka mu haafu y'ennimiro eyali temezeemu muddo eyali tezise ng'amalagala okusinziira ku kirooto nalaba ng'amalagala ago baagabyala emyezi 6 egiyise 6 months naye nga okusinziira ku ndaba ng'ettaka kkalu nnyo ng'amalagala bw'oba ogatunuulidde oyinza okulowooza baagabyala nga wiiki emu emabega gaagezaako okukwata nga kitegeeza baagabyala ne gakwata ndowooza enkuba yatonnya probably once or twice ne gaba nga agakwata ne gatandikiriza okulanda katono enkuba n'eggwaayo omusana ne gugookya tegaafa nti gafudde naye gaakoma awo tegeeyongera kulanda nga bw'omanyi omusiri gwa lumonde akwata n'alanda wonna n'akwata naye amalagala ge baabyala gaasigala nga bumpi ng'oyinza okulowooza nti baakagateekamu amalagala baakagabyala. Kati kye nakola I was disappointed ne nkwata ekibbo n'akati kange akasima lumonde ne nzirayo eka. Ngenda okutuuka ng'abantu balinze emmere gye ndeeta nga teri. Nagenda okulaba ng'abaana abato batandise okukaaba nga bagamba twagala mmere tuwe emmere enjala etuluma nga bakaaba. Kati olw'okuba baakaaba nanyoolwa nnyo ne ŋŋaana edda kanzireyo this time ngenda kukuula kikata ku kikata ngenda tandika okukuula ago amalagala amatono agaliwo ndabe oba wansi nsobola okufunayo emimmonde ne bwe giba 2 oba 3 ndeetere abaana emmere bafumbire era naddayo n'ensika amalagala nagakuula ndowooza bakuyita kukandula mu Luganda. Nakandula amalagala naye this time tekuba kukandula kubanga gaali tegalanze. Kakati ngasikayo nga gonna tekuli lumonde nga mirandira naye nga mikalu. Amalagala nga obusinga omanyi nga omusana nga gaawotoka kati nga ne bw'osikayo wansi teri yadde nga waliyo mirandira ate nga n'emirandira mikalu. Nasika kumpi omusiri ogumalayo jjukira haafu yokka yeekyaliwo. Nengezaako n'ensikayo nga teri yadde. Kati mba nzirayo bwe nti n'endaba ekifo ekikata ekimu nalaba nga kirabika nga ki ekyagezaako okukwata. Kye kyokka kye nalaba ekyagezaako okukwata. Kati n'ensanyuka ne ŋŋamba wano walabika waliwo lumonde n'ensima caka. Naggyayo omumonde gwaliko gumu gwokka ngenda ogusimayo bannange nga gwaliibwa emmese 3/4 nga gwaliibwa kati nga kakwota kokka ke kaasigalawo. Okumanya nali desperate okufuna emmere nakwata akambe n'ensalako paati eyali yaliiriddwa emmese 3/4 n'endekawo kakwota ka lumonde ke nateeka mu kibbo n'enzira eka n'enva mu kirooto. Kakati ne ntandika obbigattagatta ne ŋŋamba kiki kino ekigenda mu maaso.
Kati ngatta ebirooto bino ebibiri nzuukuka ntunula amanyi buli message nze gye nfuna whichever means Katonda gy'aba akozesezza ngiwandiika. Kati bwe namala okuwandiika ne ntuula ndaba amawulire gange agajja zirwa. Essaawa busaawa zaali ssaawa nga 10 ez'okumakya eno mu ggwanga gye ndi. Kakati nali ndaba amawulire era nali awake. In fact baali boogera ku India nti waliwo avalanche ebanga ice oba snow eyagivinga we mu mountains eyo mu India. Kakati amazzi ne gajja ne gayiikira abantu ebisooto ne bibikka abantu nga batidde baleka abantu bagenda kufa ge mawulire agaaliwo. Kati mba ntudde nga ndaba amawulire ne ntwalibwa mu nsi y'omwoyo. Nali siroota nali ntegeera. Nagenda okwesanga nga ndi mu New York, USA nga ndi mu New York, nze natuukira ku train station y'emu underground, yalinga underground station. Kakati natuukira ku mulyango main entrance eya train station. Nze situukangako US siyingirangayo, naye bwe natuukayo nali nkimanyi nti ndi New York era nali ntegeera buli kimu ekigenda mu maaso. Kubanga bwe nali ngenda na flying over the map ey'ensi kati nga mmanyi wano we wano, wano we wano, nali ntegeera. Kati somehow nalandinga ku mulyango ogwo era awo opposite me waaliwo omusajja yali musirikale nga muzungu. Kati simanyi lwaki Mukama yaŋŋanya nnyimirira awo. Kati waayitawo eddakiika ntono nagenda okulaba nga Africans nga badduka nga bayingira train station eyo, nga badduka bava mu mawanga ag'enjawulo nga bayingira train station eyo nga balinnya train bagenda kunoonya mirimu. Lwaki ndowooza baali Bafirika? Ekisooka Mufirika obviously omulaba. They were not black Americans, ngamba Abafirika nga nze naawe andaba. Ekisooka baali boogera ennimi nga ziva mu Africa, ennimi ze baali teboogera Luzungu. Ekyokubiri baali bambadde engoye traditional wear ez'Abafricans. Kati nga tolina ng'egyo oyinza kugamba nti these are black Americans, bambadde engoye traditional wear y'Abafirika ate boogera nnimi z'Abafirika. So bwe nabalaba nga babalabika bava mu mawanga ag'enjawulo mu Africa. Naye ebimu ku bye nawulira boogera nga boogera ku njala ekyeya ekyali kigudde mu Africa nga kirabika badduse mu mawanga gaabwe bazze mu financial capital y'ensi yonna okugezaako okunoonya ssente kubanga ekonomi zaabwe kirabika ekyeya kyabadde kingi ne kikolapusinga ekonomi zaabwe nga tekisobola kwesustaininga. Kyekyabaddusa mu mawanga ga basically some Africans nalaba nga Africans ba immigratinze bavudde mu mawanga ga Africa nga baflyinze bagenze mu New York. New York ye financial capital y'ensi kusinziira ku kyendowooza at the moment. Kakati bwe namala okubalaba ne ntegeera ekyali kibatutteyo nga bangi baali bangi nnyo, baali bangi, there were many, there were over 5,000, baali bangi. Era bwe namala ne bankomyawo. Era nagenda okutuuka nga of course nakomawo ntudde ku buliri bwange nga bwe nali nga ndaba mawulire. Kati ne mbigattagatta ne nsaba Mukama ne nga Mukama yogera nange, what is going on? Mukama n'aŋŋamba waliwo ekyeya ekijja. And it's going to be very severe. Kigenda kuba kyamaanyi nnyo nti kigenda ku disruptinga economies mu nsi nnyingi mu Africa. N'aŋŋamba Uganda, ebirooto biri ebiri wasoose okulaba. Uganda is going to be severely affected. Ebintu bino mbyogera, sibyogera nga nina essanyu mu mutima gwange kubanga enjala ekyeya si ky'ekintu ekiyinza okunyumira omuntu yenna, naye ate ndi musanyufu olw'ensonga nti Mukama atulabudde nga bannayuganda tutegeere tusobole okwekweka. Simanyi kyeya kino myaka gye kigenda kumala nadde exactly bwe kijja, naye mbadde nkusaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu weeteeketeeke bw'oba obadde ospendinga unnecessarily ku bintu by'oteetaaga, kendeeza ku expenditure zo. Amiina. Bw'oba obadde ogula engoye z'oteetaaga, kendeeza engatto nga bw'obimanyi. Nkimanyi basic needs, nkimanyi nti tulina ebintu bye twetaaga eby'omubiri nga bannayuganda, nga omuntu yenna bwe yandyetaaze, naye gezaako nnyo okuseevinga ssente kubanga ebiseera ebigenda okujja mu maaso bigenda kuba bizibu. Ekyokubiri, nkukubira omulanga bw'oba oli mulimi, sizoni eno ejja
kubanga tugenda funa opportunity y'enkuba simanyi ddi lwegenda kukoma nkugambye simanyi kyeya kino ddi exactly bwe kigenda kujja but surely and surely kigenda kujja kati mbadde nkusaba food security twongere ku security y'emmere gye tulina twongere ku byagi abasobola okulima emmere okustowaringa emmere mbeegayiridde mu gistowaringe buulira buli muntu gw'osobola nti mulabule omugambe nti waliyo ekyeya kati abalimi mwongere bw'oba obadde ogenda kulima yiika 7 yongerako lwa nsonga ate naddala emmere esobola okuterekebwa nti singa ekyeya kino kirwawo tujja kusobola okubeera secure amiina ensonga eno eri siriyasi nnyo kakati nasooka ne ndowooza nze nga Miriam Jjumba nalowooza nti oba nze nzekka kakati ku makya ku Sunday kwennyini the previous day ku Saturday nina mukwano gwange omu sijja mubagamba yali alina ekirooto kye yaloose the previous day kati nga teyakitegeera that time kati nampeereza message kati nze nakiwulira nange saakitegeera era Mwoyo Mutukuvu n'aŋŋamba ku Saturday ekiro n'aŋŋamba ekyo kireke ojja kitegeera enkya kati nange kye nakola ne mmuweereza message ne mugamba nkubuulire mpaamu obudde tujja kukyogerako enkya ng'olwo Mwoyo Mutukuvu ampadde confirmation nti ngenda kitegeera the next day kakati awe nalootera ebirooto ebyo ebibiri then ne ngenda ne New York mu kwolesebwa kakati nziramu ne mplayinga message mukwano gwange oyo gye yampeereza mu message eyo Mukama yamulaga abantu 3 waliwo abawala b'omukulembeze omu mu Uganda be yamulaga naye baamutwala mu some place ne bamugamba ayiteyo ba students 12 abantu abo 12 baali bakiikirira kkanisa kubanga ekkanisa ezimbiddwa ku musingi gw'abatume ne bannabbi abatume baali 12 kakati briefly mukama yali ayita ekkanisa he was okuyita mu sister oyo mukama yali drawing attention y'enjala y'ekyeya ekigenda okujja amiina era mu kirooto ekyo nze kye yaŋŋamba ngenda ku just kupiikingamu ebintu ebiri important kakati sister oyo bamuwe afuna ekisero basket ekibbo nti agende harvesting baali basuubira okukungula ennyaanya ye yalaba nga bagenda kukungula nnyaanya naye nga omusiri okusinziira ku kye baali basimbye baali basuubira amakungula nga mangi naye agenda okutuuka mu musiri ng'ennyaanya zaafa ekyazitta ye okusinza ku ngeri gye yagidescribinga ng'ennyaanya mu sayizi bwajja butono ate n'endabika yaazo nga zeeka zaayokeddwa omusana kakati kitegeeza yaggyayo ennyaanya nti yaŋŋamba nti naggyayo basket ekibbo kimu nali nsuubira ebibbo bingi naye nalaba naggyayo ekibbo kimu meaning harvest yali affected olw'ekyeya amiina ebintu bino yabiŋŋamba ku Saturday nange saabitegeera kati ntandika bitegeera ku Sunday nga Mukama amaze kumpa message ezo 3 kakati mu bubaka mukwano gwange oyo bwe yaŋŋamba n'ayongerako n'aŋŋamba mbu naye omukulu muwala w'omukulu the eldest daughter w'omukulu oyo w'omukulembeze oyo abaali boogera naye mbu yamuwa ebbaasa baamutumiza waliwo omuntu gwe baawa ebbaasa agimuwe ng'erimu ssente ezo ekusinziira ku mwalimu ssente naye okusinziira ku ye ky'agamba mbu ssente ezo yalina okusasula abakozi waliwo abantu abakozi be yali alina okusasula ndowooza oba baali bakoze mu musiri gw'ennyaanya naye okusinziira ku kye yayogera nti bwe yatoolangako ssente n'asasula ng'ate ziddawo oba tutegeeraganye nga bw'onookwata ekikopo oba bboto n'otandika okuttulula amazzi ng'ogaggya mu bboto eyo ng'oteeka oba mu giraasi naye ng'ate bboto tekalira nga olaba Bayibuli weyogera ku kasumbi k'omukyala Bayibuli eyogera ku nnamwandu eri yagenda ewa nnamwandu naye mbu obutta wheat flour ne olive oil tebyakalira baatoolangako naye nga tebikola ki tebikalira paka enjala we yaggwako Mukama we yasindika enkuba kati ye situation y'emu kitegeeza nti Mukama agenda kutugabirira
nti ne we tunaatoola kitegeeza nti soosi yaffe egenda kubeera divine, soosi y'obugabizi bwaffe egenda kubeera divine okusinza ku bubaka omukyala mukwano gwange oyo bwe yaŋŋamba nti kyova olaba nti baatoolangako ssente naye nga teziggwaawo like nga zeereplacinga bw'ajjawo esatu era asangawo alaba esatu ate gikomyewo kyokka ate ng'agigabye oba okitegeera kyentegeeza nga bw'onottulula ekintu naye nga tekiggwamu nga kyereplacinga bwe kityo bwe kyali. That is a divine thing. Amiina. Kakati mukubira essimu ku makya ku Sunday olwo nvudde mu kwolesebwa mu bigasegase ntegedde meaning y'ekirooto kye yaŋŋambye n'ebirooto ebibiri bye naloose ne vision gye nafunye. Kati mukubira aŋŋamba kituufu mbu waliwo mukwano gwe omulala yamukubira essimu ku that very Sunday morning nga naye omukyala naye yali alina ekirooto kyaloose naye yaloota mbu yali asimbye olusuku ebitooke mbu naye omuntu n'amugamba olusuku lubikke nnyo nze ndi mulimi nina olusuku. Kati ffe abantu abalima ensuku tukimanyi nti ensonga ebbiri enkulu lwaki tubikka olusuku mulching. Ekisooka oba toyagala muddo kukula mu lusuku lwo. Ekyokubiri kisinga enkuba etonnya toyagala mazzi ago kuggwaamu nti omusana bwe gwaka ennyo amazzi gaba gajja kusigala mu ttaka. Kati omuntu ono okugamba omukyala ono nti olusuku lubikke nnyo yali ayogera ku kyeyo ekigenda okujja nti ng'alinga amugamba weeteeketeeke kubanga waliyo ekyeyo ekijja olusuku lwo lubikke luteeketeeke nti ekyeya bwe kinajjira amazzi aganaabeeramu mu ttaka omusana guleme okukola ki okugamalamu basically kye yali ategeeza. Kakati olunaku lwaleero lwe njogera today is Thursday. Ensonga ezo mbadde nzitambuza nze ng'omuntu nga nzoogerako ne Mukama nga communicatinga ne Mukama Mukama nkole ntya. Kakati ekiro ekikeeseza olunaku lwaleero Mukama akomezzaawo message eno. This time round ndabye nga ndi mu kyalo nga tulina omusiri gwe tulima gubadde gwa binyeebwa na muwogo tubadde we weeding nga tukoola. Kati ngenza okulaba mbadde ne bannange tubadde bangi naye abantu bonna be mbadde nabo babadde balokole bonna. Tubadde tulina omuntu ow'Oluganda gwe tugezaako okuyambako okulima ennimiro ye. Ekisinza okunneewuunyisa nti waliwo abantu abadde bansoose okulima like be nasanze nga bo balima kati nze ne mbeegattako. Kati nagenza okulaba bano abansoose nga gye bavudde emabega nga waliwo kikapeti. Olaba nga pasipalamu, simanyi oba pasipalamu mumanyi, nsuubiramu mumanyi pasipalamu, tutera musimba mu compound. Ekiddo kyabadde nga olaba pasipalamu naye nga kyo kiri thick nga kikwafu nnyo nga kiri aggressive, it was a foreign weed. Ekituufu kiri nti ekiddo ekyo nze sikirabangako, maybe gye kiri naye nze sikirabangako, it was my first time okiraba. Kati ngeno gye bamaze okulima nga yonna ekiddo ekyo kiwiidi nga kigenda kiryawo wonna. Nagenza otunda nga nange gye nnimye gye nva okukoola kyentegeeza kyali tekibikka just mabanga nga kireseewo omuwogo n'ebinyeebwa nedda kyabadde kikavaringa wonna nga w'onoolaba ekiddo tukimanyi water hyacinth bwe kibikka ennyanja noba nga tokyalaba mazzi. Kati kitegeeza ekiddo ekyo kipasipalamu kyazze nga kiri aggressive ne kibikka ennimiro yonna gye twabadde tulimye. Okusinziira ku kye nnalabye esizon gye twalimiddemu gye twabadde tukoola byabadde ya nkuba ng'enkuba yatonnye kyabisse muwogo ne kibikka ebinyeebwa ennimiro yonna ttaka lye twabadde tulimako lyabadde ddene kyabisseewo wonna ne wataleka like the whole place was covered with that weed. Kitegeeza ekyeyo ekijja kigenda kukuba eggwanga. Ekyeyo ekijja enjala egenda okujja egenda kukuba eggwanga. Kitegeeza ne bw'onoogezaako okulima kigenda kuba kizibu nnyo okufuna. Lwaki? Okusinziira ku kye nnalabye olunaku lwaleero omuddo guno strange weed eno eyazze
omuddo guno ogwazze pasipalamu ono nze kamuyite pasipalamu yakavarinze muwogo ebinyeebwa like nga tokyalaba ttaka era ne ŋŋamba abantu nedda nze kennyini nalemeddeko ne ŋŋamba nedda tulime ne ŋŋamba nedda tukirime tukiggyewo ne tukwata enkumbi wali okutta enkumbi n'ogikuba ku lwazi twabaddenga abakoona ku lwazi nga bw'ogikoonako ku kiddo ekyo nga enkumbi yeyo nyini ebawunsinga n'ekoma waggulu nga kikaluba nga kiringa jjinja kati ng'enkumbi zaffe ziri helpless nga tetusobola zikozesa nga tetusobola nakozesa nkumbi kulima kati nagezezaako nnyo ne ŋŋamba nedda tuteme like in the same place tuteme tuteekeko pressure tulabe ekiri wansi nagenza okuteekawo pressure after some long time nga wansi nga kiri thiiki nnyo ng'ebirandira byakwata ng'ettaka lyo lyennyini ng'ettaka lye twabadde tulimamu previous nga toliraba nakuliraba nga kiringa kikapeti kiringa thickness nga kiri thick nnyo bwe kiti era bwe twakirabye ffenna ne tuva ku by'okulima ennimiro ne tujja abandoninga bw'otunuulira ekirooto kino ne message ziize enkuganya ezenkulaze lumonde baamuleka omusana gwayaka nnyo lumonde ne bakola ki ne tumuleka ne tumuvaako vegetables zenkugambye enva endiirwa ensonga lwaki nalaba ensiko nti omusana gwali mungi abantu ne batuba nga tebakyasobola kulima era mu kirooto olwaleero leero kyenva ŋŋamba omu ku mikwano gyange ne mugamba nnyamba dduka onnoonyeza ettaka eriri okumpi n'ennyanja nze bwe ntyo bwe namugambye noonyeza kubanga ettaka lye nadde mugamba nadde ndimanyi we liri naye nga kirabika wagenda kubeerawo competition nti ettaka ebifo ebiri okumpi n'ennyanja oba ebiri okumpi n'amazzi bigenda kuba bya ttunzi nnyo olw'ekyo ey'ekijja kati ne mugamba nyamba onnoonyeze ogende ewa nannyini ttaka eryo njagala mupangisaako ttaka lye ne mubulira ne ssente mmeka ze ŋŋenda okusasula ne mugamba dduka mangu nga omuntu omulala tannalitwala ne nsigala nga mukomekereza ne mugamba kaŋŋende nnoonya ssente nsobole okusasula ettaka lino ne mugamba in fact namugambye nnoonyeze ettaka nga nsobola okukola irrigation nga nsobola okufukirira ng'amazzi tegandi wala ne mubulira n'ekipimo ky'ettaka ne biki bye njagala otteekako mukwano gwange andaba waliwo ekyeyo ekijja kigenda kukuba Uganda ng'eggwanga naye n'amawanga agamu mu Africa gagenda kubeera affected okusinziira ku kyemmanyi ekonomi ya Uganda ebyenfuna by'eggwanga Uganda nga Uganda byesigamizibwa nnyo ku bulimi n'obulunzi singa ekyeya kijja ebisolo bigenda kufa farmers abalimi n'abalunzi bagenda kubeera distressed nkukoowoola bw'oba mulimi bw'oba osobola okunoonya awantu w'osobola okulima mu sizoni eno ejja mu biseera bino nga tukyasobola okufuna ku nkuba naddala singa osobola okufuna ekifo ng'osobola okufukirira sustainably kikole bw'oba osobola okulima lima emmere gy'omanyi nti musobola ogitereka buulira yenna gwe kikwatako oba mukulembeze oba musumba ekyeya kijja surely and surely ekyo nkikakasa 100 ku kinnaakyo bw'oba obadde osipendinga ssente ku bintu by'oteetaaga nnyo zikendeeze kubanga ekitegeeza nti essente emiwendo gy'emmere gigenda kwekubisaamu okusinziira ku kwolesebwa kwe nalaba ku Sande gwe natwalibwa mu New York Abafirika badduka mu mawanga gaabwe nga bagenze mu financial center y'ensi okufuna obubuddamu okusobola okufuna ku kasente beerabirire ne famire zaabwe kitegeeza ekintu kino si kitono nga bwe tulowooza amiina kati nkukoowoola okusinziira ku Bayibuli naalikuwadde ebyawandiikibwa bingi naye okusinziira ku Bayibuli ekyeya si kipya mu biseera bya Ibulayimu ekyeya kyaliyo mu biseera bya Isaaka ekyeya kyaliyo mu biseera bya Yakobo Yosufu Dawudi Luusi ne Nawume ebiseera ebyo waliwo ekyeya ne mu New Testament
waliwo ekyeya, waliwo ekyeya. Ebyawandiikibwa mbiwandiise bingi, bw'onooba obyetaaga osobola okunsaba comments ne mbikuteerawo, naye bingi. Nsuubira nti osobola okukola research oyo. Kati nze omulimu gwange kuleeta kulabula kuno. Waliwo ekyeya ekijja ku Uganda, waliwo ekyeya ekijja ku mawanga ga Africa. Nkukoowoola ekisooka, saba Katonda akuwa amagezi akukubira ekkubo osobole okwekweka. Ekituufu kiri nti nze ng'omuntu simanyi, nkyabuuza Mukama, simanyi kyeya kino bbanga lye kigenda kumala. But surely ekyo nkikakasa 100 ku kinnaakyo kubanga sikiwulidde ku nze nzekka. Nina witness y'abantu nga 3 oba 4 boogera ku kintu kye kimu ekyeya. Amiina. Kitegeeza Katonda acommunicatinga eri bannayuganda okweteekateeka. Simanyi nze ng'omuntu sirina connection na gavumenti. Naye bw'oba olina chance ng'okolera gavumenti oba ng'olina abantu b'omanyi mu gavumenti naddala mu kitongole ky'ebyobulimi, nkwegayiridde tuusayo obubaka buno kubanga abantu beeteeketeeke. Nze saalyagadde nga nze kubeera na mmere nga muliraanwa wange talina mmere. Oba tukitegeera. Obubaka buno tebugenda eri kkanisa yokka, bugenda eri munnayuganda. Tetwagala baana baffe kufa malnutrition. Oba okitegeera. Economy egenda kukosebwa oba twagala oba tetwagala. Kati tulina okufuna engeri gye Katonda ye alaba ebintu way ahead of us. Amiina. Kati n'olw'ensonga eyo nkukoowoola, bw'oba osobola, sigenda kukoowoola bw'oba osobola. Genda onoonye ettaka eriri ku kifo w'osobola okufukirira otandike okulima ng'enkuba ekyaliyo. Ekyeya bwe kinajjira mu bbanga Katonda lyakkirizza kijje, ojja kuba osobola okufukirira, osobola okulabirira abantu bo, osobola ekituufu kiri nti food prices zigenda kweyongera olw'ekyeya ekijja. Amiina. Ekyokubiri, bw'oba olima lima emmere gy'omanyi nti ogenda kusobola okugitereka. Bw'oba olina storage nga ntono gyongereko. Amiina. Essaawa zino abaana abamu families ezimu, abaana bali idle, families ezimu ziri idle. Kwata abaana bo batwale mu kyalo oba bafunire mulime emmere, vegetables oba whatever it is. Kasita muba funa ekifo nga kirungi ng'osobola okufukirira. Amiina. Ebiseera bya Yusufu Mukama yalangirira, yaleeta ekirooto. Kyali mu kirooto. Falaawo yennyini yakiroota. Yusufu n'akikola ki? N'akivuunula. Era olaba nti mu kirooto kya Falaawo ente 7, enkovu zaamira ente zino 7 ezaali ennene ezaali ziri healthy. Amiina. Era okiraba mu kirooto kino kyenva okudescribinga nti ekiddo kino ekiri strange kyabisse emmere eyabadde erimiddwa. Newankubadde enkuba yabadde etonnye, kyo bwe kyazze ne kyera byonna, kyabisse ettaka, ne kibikka muwogo, ne kibikka ebinyeebwa, wonna ettaka. In fact ettaka litwadde tulimako okusinziira mu kirooto kye nabadde nakyo olwaleero kye nafunye. Nannyini ttaka eryo lyasinga ettaka eddene ku kyalo kwe nzaalibwa. Kati kitegeeza Mukama yabadde representing eggwanga, kyadde kirepresentinga ggwanga nti it's going to be widespread, tekagenda kuba ka political nti kagenda okufuna ekizibu. Y'ensonga lwaki okusinziira ku message nakomekkereza omuntu ono gwe nasabye ne mugamba dduka mangu, nga kitegeeza kiri agent, dduka mangu ombuukingire ettaka okumpi n'ennyanja wensobola okukolera ki? Okulima nga nfukirira. Meaning ebbanga enjala eno ekyeya kino tekigenda kulwawo nnyo. Enkuba eno ejja tugikozese ng'opportunity okutandika okusimba n'okupulaningira ekintu kino. Labula buli muntu asobola okuwulira message eno. Nkwegayiridde. Nkimanyi abamu bajja giwulira baginyoome balowooze nti byakusaaga. Nze yeno message ey'ekyeya gye nali nfunye ng'omuntu. This is the first time. Era nze ng'omuntu natandise dda okweteekateeka kuba nkimanyi I know what Katonda bw'aleeta okulabula. Mukama we yaleeta enjala mu biseera by'Eriya. N'Eriya nnabbi yaleeta obubaka. Naye nnyini yalina okudduka yeekweka awali akagga. Katonda akuyita ogenda awali omugga gw'ogenda ofunira obugabirizi. Akagga kasita kaakalira, Bayibuli egamba nti Mukama n'amugamba agende ewa nnamwandu. Amiina. Awo n'atandika obbagabirira in a divine way mu ngeri ey'obwakatonda. Enjala ekyeya
kijja naye weeteeketeeke. Bwe nnaaba nfunye obubaka obulala obwongera ku details z'ensonga eno nja kubuleeta as soon as I get it kuba nkimanyi it is a very urgent issue. Nsaba Katonda atukweke nga bannayuganda, atukweke nga Abafirika kubanga nga bwe nkugambye ekintu kino kyekiri just ku Uganda yokka. Ne bwe tunadduka mu mawanga amalala tetugenda kudduka n'amayumba gaffe n'abaana baffe bonna. We cannot. Katonda asobola otuprotectingira mu ggwanga mwe tuli okusinziira ku kyekyo ky'aba asazeewo. Nkwagaliza omwaka omulungi, nkwagaliza omwezi omulungi nga bwe weeteekateeka eby'omwoyo n'eby'omubiri bikoleko kubanga nabyo bikulu. Mukama waffe akumpeera omukisa. Bye bye.